naye ffe tunoonyereza n'okusingawo ku bo kye bakola. Kyova olaba tufuba nnyo okulaba nti tukuwa ebyo bye batakuwa, tukuwa ebyo bye batakuleetera, tukutuusaako ebintu bwe byolabanga firimu n'otunula n'olabanga firimu eringa emboozi enyumizibwa naye nga real stories ezibeerawo mu mawanga ag'enjawulo. Ku lw'omukaaga olwaggwa twatandika okutunuulira abamu ku bayaga abasinga okubeera ab'omutawaana mu nsi yonna nga tusinziira ku byagenda maaso munda mu ggwanga erya Mexico mu weeks ze tukubye emabega, emmundu eyatukotera ddala wakati w'abatunda enjaga oba ba mafia kw'ossa ne gavumenti y'eggwanga erya Mexico oba amagye aga gavumenti y'eggwanga erya Mexico. Ng'ekyaleeta obuzibu kyali ki? Gavumenti y'eggwanga erya Mexico yagenda maaso n'ekwata mutabani w'omuyaga ow'amaanyi mu Mexico nga kati yasibibwa mu ggwanga lya America. Taata yasibibwa mu America, ekibiina ky'abayaga ekiyitibwa Sinaloa n'akirekera omwana akiddukanye. Gavumenti y'eggwanga erya Mexico n'ekwata omwana mutabani wa El Chapo. El Chapo twamutunuulira weekend ewedde, ne leero gwe tugenda okutunuulira El Chapo si mutabani we tujja kumutuukako, naye tusooke tutunuulire taata. Taata eyaleka ekibinja eky'effujjo, taata omusuubuzi w'enjaga, taata eyasibwa n'atoloka mu makomera okumala emirundi ebiri oba okumala enfunda za mirundi ebiri. Yali musajja muzibu El Chapo Guzman. Yali muyaga w'amaanyi Joaquim El Chapo Guzman. Era mw'otuuka mu ggwanga erya Mexico n'oyogera Guzman, mu Mexico teri atamumanyi kubanga ekiseera kyatuukako mu myaka egya 1993 awo 92 nga empapula z'amawulire mu ggwanga erya Mexico n'ebipande ku kkubo bijjudde ebifaananyi bya El Chapo. Lwaki? Gavumenti yali emunoonya. Lwaki yali emunoonya? Balina emisango gye bazza ye naani ne bayaga banne ab'ekibinja ki ekyaggwa Darajala n'ekibinja ekya Tijuana n'ebibinja ebirala balina emisango gye bazza mu Mexico wakati w'omwaka gwa 1989 paka mu mwaka gwa 1993. Ku lw'omukaaga olwaggwa nakuleetera ebyaliwo mu Mexico mu biseera ebyo. Bino bitwogerako bya ddala ng'eggwanga lirina gavumenti, lirina amagye, lirina poliisi, naye abayaganga b'amaanyi n'okusinga ebitongole ebikuuma ddembe. Lwaki babeera ab'amaanyi? Babeera ab'amaanyi olw'ensonga nti waliwo akasente akakwatibwa okuva mu bamenyi b'amateeka abatunda enjaga. Baba basajja bagagga nnyo, bakwata ssente ne baliisa abakulu mu magye, ne bakwata ssente ne baliisa abakulu ab'ebyokwerinda nga poliisi n'ebitongole ebikuuma ddembe, agencies zonna ne baziriisa ssente. Era nakutegeeza weekend eyaggwa ku lw'omukaaga olwaggwa twatunuulira okulwanagana okwaliwo wakati w'akabinja aka Tijuana n'akabinja ka Sinaloa, ng'aka Tijuana kakulembera omukulu ayitibwa Ramon Arello Felix, akabinja aka Sinaloa nga kakulembera omukulu ayitibwa Palma n'omukulu ayitibwa Guzman El Chapo. Omuna ne batuuka n'okutemako omutwe gw'omukyala wa Palma ne baguteeka mu kisanduuke ne bagumusindikira mu kkomera agende maaso n'okulabika nti alaba ku mukazi we nga bamusse. Mukazi we ono baamuwamba ne bamugamba bba alina ssente ku akawunti, tuyambeko tuggyayo ssente. Omukazi n'abayamba ne baggyayo ssente olwamala okubba ssente over $7 million baazibba ku akawunti y'ono mwaka gwa 1992. Bwe baamala okukola ekyo, omukazi ng'amaze obbawa ssente ne bamutemula. Bwe baamala omutemula ne bamutemako omutwe. Bwe baamala omutemako omutwe ne bakwata omutwe ne bagusindikira bbaawe agulabeko. Ng'omukulu eyakola ekyo yali ava mu ggwanga lya Venezuela nga naye mukukusi wa njaga bamuyitanga Enrique Rafael Clavero Moreno, ye yakola ekyo. We twakoma luli ng'ebyo byonna bibaddewo, besse bapanga oluko olunene abayaga abalala okwagala okutta El Chapo Guzman, the drug lord mu ggwanga lya Mexico. Ebyobugagga bye mu kitundu ekya Culiacan byali bimaze okulabika nti bitegebwako bbomu wabweru. Ebbomu eyakuba nereeta damage y'amaanyi. Arello Felix ne baganda be ennaku z'omwezi zaali 3 omwezi ogwa Septemba omwaka ogwa 1992 baalumbibwa ekibinja ky'abamukwata mmundu nga kigambibwa nti baali bakulembeddwa oba baali batumiddwa El Chapo Guzman. Baatirimbula bafamily members 9. Bafamily members abo 9 abattibwa aba drug lord ayitibwa Felix Arellano
nga bano baali baganda oba ye family eyali evaamu omukulu oli gwe bayitanga Felix Gallardo eyali yasibibwa nga naye yali munyi wanjaga oba mukukusi wanjaga. Bamala okulabika nti batirimbula abantu bwe batyo, gavumenti y'eggwanga erya Mexico Attorney General wetwakoma omulundi guli nakutegeeza nti yali atonzeewo akakiiko akagenda okunoonyereza ku bikolwa bino. Bano bajja batya okwetirimbula mu nnamba ennene. Police ng'eyambako akakiiko akatondebwawo ba special unit eyateekebwawo Attorney General bagende maaso n'okulabika nti banoonyereza. Bagenda okunoonyereza nga byonna byonna ebyakolebwa okutirimbula bali omwenda. El Chapo Guzman Joaquim omuyaga asinga okubeera ow'omutawaana mu ggwanga erya Mexico yali akutte $10,000,000 n'asasula abasirikale aba poliisi ab'okuntikka bamayinja ne bamuyambako okukola execution okutirimbula abantu bano. Era ng'ab'ebitongole ebikuumaddembe tebaayina kyakkola oluvannyuma lw'okukitegeera. Tebaayina kyakkola oluvannyuma lw'okukitegeera nti abamu ku banene mu byokwerinda baali beenyigidde mu ttemu eryo. Kye baakola kwali kukwata musango oba okunoonyereza babizze ebbali. Investigations ziyimirire ne bazikoolinga off ne bagamba mulekerawo okunoonyereza. Tukizudde waliwo abaakirimu abanene be bataayagala kulumbagana. Mu mwaka gwa 1992 bamukwata mmondo aba Felix Arellano bagezaako okutta omukulu ono El Chapo Guzman Joaquim nga wabayaga barwanagana. Ono yali ku streets ez'ekibuga gwa Darajara era nga kigambibwa nti baali baagala kulabika nti bamumaliriza kubanga bakizuula nti yali atambulira ku street ezo era ne bategeka emmundu ez'ekika kya AK-47 okubayamba okukola omulimu guno. Wabula execution yabalema, target yabalema okuhitinga okuba Guzman bamumalirize. Guzman n'adduka mu kitundu kino ekyaggwa Darajala n'agenda n'akyusa n'amannya n'abeera nga takyeyita Guzman oba El Chapo, n'atandika okweyita amannya amalala n'abula. Bano baasigala nga bamunoonya bayaga banne nga baagala kumumaliriza. Ng'ennaku z'omwezi 8 Novemba 1992 akabinja ka Sinaloa baafuula abasirikale nga bambadde uniform eza poliisi nga bakutte emmundu ne balumba ka beach katibwa Puerto Vallarta kasangibwa mu ggwanga lya Mexico. Bano baali bakitegedde nti Roman Francisco Javier Arellano Felix David Baron Coron bano bonna baali ku kabiiki kano nga bayaga bonna ba drug lord baali bakuŋŋaanidde kabiiki kano nga balina bye bagenda maaso n'okuteesaako. Naye era bye baali bateesaako mwalimu okutta akulembera akabinja ka Sinaloa ayitibwa Guzman El Chapo. Bano bwe baatuuka ku kabiiki kano baabikula akabaati, emmundu n'etandika okulabika nti esekebbukira ddala. Beekuba amasasi ba bodyguard ne ba bodyguard abakuuma Guzman nga bava mu kabinja ka Sinaloa mu kibinja ekinene. Amasasi gaavugira eddakiika 8 ng'abayaga beerumbye. Bagenda okumaliriza nga 6 bakubiddwa. Bati ku bano bonna bakiboosire abakukusa enjaga ba drug lord okuli Roman Francisco Javier Arellano Felix David Baron Corona bonna tekuli yagenda maaso nakulabika nti afa. Bonna baatoloka ne balinnya emmotoka zaabwe ne badduka ne bagenda. Ng'ennaku z'omwezi 9 n'ennaku z'omwezi 10 Desemba 1992 waliwo abamu ku baali mu kabinja kano aka Felix Gallardo ng'era abasinga baali baganda be. Bano ba Arellano Felix n'abalala batandika okukolera ddala omuyiggo ogw'amaanyi. Bati muyiggo guno era baali tebannawona kabinja ka Sinaloa. Amasasi gaavuga baamaliriza nga ku bano ab'akabinja aka Tijuana abaali bakulembera Felix Gallardo ne Arellano Felix ne David Barona Corona nga kumpi 4 ku bakuumi baabwe battiddwa. Kino kyayongera oluwonko olunene wakati w'abana ababiri. Era violence ebikolwa eby'effujjo ne birabikira mu katawuni akayitibwa Baja California, akatawuni aka Sonora, akatawuni aka Sinaloa, Durango, Jalisco, Guerrero, Michoacán
n'akatawuni aka Oaxaca mu ggwanga lya Mexico ku bonna bwe wajjula violence y'amaanyi. Ebibinja bino nga bigenda maaso n'okulabika nti birwana. Buli omu yatuuka ekiseera ng'ayigga munne, naye wakati gye baakoma okweyigga ng'ebibinja bino byombi, abantu ba bulijjo be baasinga okubonaabona ennyo. Baabonaabona batya abantu ba bulijjo? Battibwanga stray bullets, ng'abayaga be balwanira wabeerawo abantu ba bulijjo abafiirawo. Tugenda otuuka mu mwaka ogwa 1993 ng'oluwonko lukulidde ddala wakati w'abano. Arellano Felix yasindika abamu ku basajja be ab'oku ntikko ne mission ey'okumaliriza Guzman mu Guadalajara gye yali addukidde nga yeekwese. Era kino yakikola okwagala okulabika nti yeewonya future attacks ng'amanyi nti bano ababadde bamuyigga tebagenda kusobola kugenda maaso nakulabika nti bamufuna. Wadde yabasindika bamutirimbule, ono Gayi yababula, yali muzibu, teyali mwangu wa kuzuula. Then bano batijuwana be baali basindise ba hitman bagende maaso n'okulabika nti bamaliriza Guzman. Baasalawo nga Guzman ababuze ne bagenda mu katawuni akayitibwa Baja California ng'ennaku z'omwezi 24 May 1993. Francisco Javier omu ku bakulembera akabinja ka Guadalajara Cartel akaali akakukusi k'enjaga akaali kalwana ne Sinaloa eya Guzman El Chapo yali agenze ku kisaawe okubuukinga ennyonyi. Mu kifo ekyo we yali yafuna information ne bamubagulizaako ne bamugamba ne Guzman waali. Guzman yali agenze ku kisaawe ky'ennyonyi kino nga yagala kulinnya nnyonyi emujje awo mu Guadalajara emutwale ku kafo kali we baalwanira akatibwa Puerto Vallarta. Bano bwe baamulaba yali mu mmotoka ya Machule White oba White Machule Grandi Marquis, yali mmotoka ya Bay gye yali apaakinze nga mwe bamuteebereza okubeera. Ne bagamba Guzman ali omwo. Ne bayungula abasajja 20 abayina embwasi emigemera wala ne bagamba leero tumulina tugenda mumaliriza. Bano baabikula akabati sawa zaalinga 10 ez'olweggulo 10 n'eddakiika 10 ez'olweggulo. Ne babikula akabaati ne bakuba emmotoka eno amasasi amayitirivu ddala. Guzman yali mu kafaawo naye teyali mu mmotoka omwo munda gye bakuba amasasi. Amasasi gagenda okuba nga agakendeeramu bwe gati nga bannaddiini 3 battiddwa. Bannaddiini bano abasatu kwe kwali munnaddiini yali Archbishop owa Guadalajara bamuyitanga Juan Jesus Posadas Ocampo. Juan Jesus Posadas Ocampo munnaddiini yattibwa mu lulumba olwo, yafiirawo ku ssiini. N'abalala 4 bagenda maaso ne baleka nti munnange battibwa. Ono bagenda okukebera Archbishop ng'akubiddwa amasasi 18 nga bamuyita Guzman. Ndowooza olaba violence engeri gyetwala obulamu bw'abalala. Bakalidinaani abalala baafiirawo, 4 balamba abaakwatibwa mu crossfire ng'amasasi gagenda maaso n'okulabika nti ganyooka. Bannaddiini abalala 4 ne battibwa. Guzman n'atoloka n'abaddukako nga tebamukubye masasi. Ono yagenda n'afuna safe house mu kitundu ekiyitibwa Bugambilias mu ggwanga erya Mexico. Mu ddakiika eza2 ze yamalawo awo n'adduka n'ava ku kisaawe n'abula n'agenda Guzman nga banne tebamusse wabula nga battiddemu bannaddiini. Bano baasigala nga bamuyigga. Omukulembeze yali akulembera eggwanga erya Mexico mu kiseera ekyo bamuyitanga Carlos Salinas de Gortari. De Gortari yavaayo n'agenda mu katundu ako aka Guadalajara era n'avumirira nnyo ekyali kikoleddwa eky'okutta munnaddiini Jean Jesus Ocampo. N'agamba munnaddiini ono teyandifudde, batajetinga nnyo ba civilian bano abayaga nga baagala okulabika nti beesaanyawo bo nga bo. Ono bwe yavaayo n'alagira ebitongole bikuumaddembe bagende maaso n'okulabika nti banoonya bano abakoze ekikolwa kino bakwatibwe. Catholic Church ne bannabyabufuzi ab'amaanyi baatuuka mu kifo kino
era ne barespondinga nga bateeka akazito ku gavumenti ey'eggwanga erya Mexico okunoonya Guzman ne bayaga banne bonna bakwatibwe baleetebwe mu mbuga ez'amateeka bavunaanibwe. Guzman gavumenti kye yakola neteekawo miliyoni 5 eza dola za America ng'ekirabo eri omuntu yenna ayina amawulire agakwata ku Guzman eri Chapo. Ebifaananyi byatandika okukubibwa ne biteekebwa ku miti nga bwe walaba ebifaananyi ebyakubibwa nga bamaze okutta omugenzi Andrew Felix Kaweesi AIGP ne bakuba ebifaananyi by'obusajja wadde bwalimu black and white nga bagamba bw'obalabako bakwate. But ku street eza Guadalajara ne street sendala mu ggwanga erya Mexico zajjula ebifaananyi bya Guzman eri Chapo. Ng'ebifaananyi bitegeerekeka bulungi kuba abantu baali bamumanyi by face. Empapula z'amawulire ne TV zaayisanga ebifaananyi by'ono eri Chapo nga bamulaga abantu bagamba ono ye yeetaagibwa gavumenti ey'eggwanga erya Mexico agende maaso n'okulabika nti yennyonnyolako. Lwaki yagenze maaso n'okulabika nti atta munnaddiini? N'abalala bagenda maaso ne batambuza ebifaananyi byabwe. Guzman yawangalira mu kifaananyi eky'okwebuzaabuza ng'ate okukwatibwa yasooka n'adduka n'agenda mu katawuni bakayita Tonala mu katundu akayitibwa Jalisco n'asooka yeekweka eyo. Yalinayo ranch, yalina faamu we yasooka okugenda ne yeekweka eyo. Bwe yavaayo n'adduka n'agenda mu Mexico City n'awangalirako eyo okumala ennaku. Gye yava yawangalira ennaku 10 okusinziira ku information ab'ebyokwerinda gye baafuna. Bwe yavaayo n'adduka ne banne n'agenda n'asinkana abamu abaali bamukolera n'akwata ssente n'aziwa omuntu ataategeerekeka n'amugamba zino miliyoni 2 $200 million. Yagenda ne ssente nga nnyingi n'amusisinkana n'amuwa miliyoni $200 eza dola n'amugamba ssente zino oziraba singa babanga bankutte kuba nkimanyi security ennoonya bwe bankwata ziyambeko okulabirira famire yange paka bwe ndiva mu kkomera. N'amuwa ssente. Kigambibwa nti bwe yavaawo yagenda era ne miliyoni endala 2 eza dola kyegeza ze miliyoni 4 eza dola ze yaspendinga ku lunaku lumu olwo. N'agenda eri akulira abakozi be n'amuwa miliyoni 2 eza dola n'amugamba make sure Sinaloa cartel runs its day-to-day activities smoothly in case singa mbeera nga ngenze, making sure nti Sinaloa cartel eddukanya emirimu gyayo nga bweteekwa okugiddukanya. Njagala enjaga yange ng'etambula. Security ne bweba enkutte mwe temufaayo, ssente ziizo muddukanye emirimu. Bwe yavaawo n'agenda n'afuna passport n'adduka. Passport eyo gye yafuna yagifuna ng'eri fake. Yagifunira mannya ga George Ramos Perez. N'akafaananyi ne yeebuzaabuza face n'afuna passport eri fake n'adduka n'ayita mu maserengeta ag'eggwanga erya Mexico. Mbuuyo ng'adduse emisinde ayise mu kitundu ekitibwa Chiapas n'amaliriza ng'ali mu ggwanga erya Guatemala gye yawangaalira. Zigenda okuwera ennaku z'omwezi 4 June 1993 ng'ali mu Guatemala. Ekiruubirirwa ky'ono kyali kyakwekwekako mu Guatemala aveeyo agende mu mawanga amalala nga bwe yali ateeseteese okutambula. Wano baamulabako mu Guatemala ng'ali ne girlfriend we bamuyitanga Maria del Rocio del Villa, ke kakyala ke yatambulanga nako kaali kakyala nga kanyirira. Wano yalina ne ba bodyguard abawerako ne basooka bawangalira mu El Salvador. Eyo gye yava mu kwagala okutambula mu Guatemala ne Mexico. Yalina okukwata ssente okugulirira abamu ku b'obuyinza mu ggwanga erya Guatemala okulaba nti waakiri tebasobola kutrackinga movements ze. Yakwata ssente n'aziwe yali aduumira amagye mu ggwanga erya Guatemala n'amugamba saagala bannoonye. N'akwata miliyoni 1.2 eza dola n'azimuwa n'amugamba nzikiriza ngenda kuwangaalira mu maserengeta ku booda esangibwa mu maserengeta g'eggwanga erya Mexico ku nsalo eyawula Guatemala kw'ossa n'eggwanga erya Mexico kwe njagala okugira nga mpangalira okumala akaseera. N'akwata miliyoni 1.2 ng'enguzi n'agiwa akulira amagye n'amugamba making sure nti ndi safe. Akulira amagye n'amugamba nti kituufu ojja kubeera safe.
naye nga bw'omanyi nti abantu bala mu bitooke bisalire tebyekwekwamu, kyava akwata ssente ezaali zimuweereddwa n'azikuba ensawo. Ono akulira amagye yennyini ye yagenda n'akwata information eyali emuweereddwa Guzman eri Chapo n'agiwa ab'ebyokwerinda. Amagye ag'eggwanga erya Guatemala n'eggwanga erya Mexico n'ababuulira law enforcement n'agibuulira wa eri Chapo we yeekwese. Ng'ennaku abeera n'obulamu bwe nga bwe yabeeranga nabo wabweru, ng'asula ku kitanda, bagolola amasuuka, bagooza, kyayagala akifuna, enjaga aginywa mu kkomera, buli kimu abeere ng'akifuna. Ze ssente ze baamutwaliranga buli kaseera, briefcase ne briefcase za ssente baazimutwaliranga mu kkomera okumaintaininga his opulent lifestyle mu kkomera. Era n'abeera n'obulamu bwe. Kikyazoganya gavumenti y'eggwanga erya Mexico ne we twogerera kati. El Chapo Guzman we tukomye wali ng'ali mu kkomera, naye ng'ali ku lukwe ntoloka ntya mu kkomera oba nvaayo ntya. Abantu be bamaze okumutwalira briefcase ne briefcase za ssente bazimuteeredde mu kkomera, nga ssente ezo za kugulirira bakuumi ba kkomera bamukkiriza afune buli kyalina. Teyakoma kubawa buwi ssente kufuna buli kyalina, wabula yazibawa n'okupanga olukwe lw'okutoloka. Gavumenti y'eggwanga erya Mexico yagendanga mu maaso n'okulabika nti ekwata ab'akabinja ka Sinaloa bangi ddala. Enjaga yasigala ng'eyingira mu California, ng'eyingira mu Sinaloa. Era Supreme Court mu ggwanga erya Mexico neefuula ensonga ya extradition okwata abantu okubajja mu ggwanga erya America abakwatiddwa America be yeetaaga okubatwala e Mexico n'abava mu America okujja mu Mexico ne kyanguwa, nalaba nga kisoboka okulabika nti munnange babatolosa. Guzman akitegeera nti abantu be baggwawo akabinja kye kagenda, enjaga yegenda lekerawo okutambula, batandise okukwata abamu ku banne. Kye yakola akasente yakafuna ng'ennaku z'omwezi 19 Januari 2021, Francisco Elichito ne Cambrosi Rivera kwasana omukuumi w'ekkomera bagenda maaso ne baggula oluggi nga bafunye ssente okuva mu Guzman eri Chapo. Wuliriza engeri bano gye baakolamu olukwe olw'okugenda maaso n'okulabika nti batolosa Guzman eri Chapo. Bano kye baakola bagenda maaso n'okulabika nti baggulira eri Chapo Guzman Joaquim oluggi lwe olwali olw'amasannyalaze lwali lw'opaleetingibwa n'ab'enkumu ng'okozesa either kinkumu oba kaadi okuggula akasenge ka eri Chapo gye baamusibira. Bano baamuyambako okulabika nti bamuggulira oluggi lwe luno. Guzman n'afuluma, bwe yafuluma akasenge ke n'abuuka n'agwa mu kisero ekibatwaliramu engoye eziddugala ogenda okulabika nti bazooza. Bwe yagwa mu kasero, Javier Camberos eyali agenda maaso n'okulabika nti akola ku mirimu gy'okutwala engoye eziddugala okuzooza n'avuga akasero kano n'ayita mu nzigi ez'enjawulo nga Guzman abasibe ssente ze yabawa, ssente ze yawa abakuumi b'ekkomera, bagenda okubalirira nga okutoloka kwa Guzman kwamalawo $2.5 eza dola mu mwaka gwa 2021. N'atolokayo mu kkomera n'atandika okulya obutaala. Okutoloka kyamutwalira akaseera katono, naye okuddamu okumukwata okumuggalira kyabatwalira emyaka mingi, okuva 2001 paka mwaka gwa 2014 nga banoonya eri Chapo Guzman baddemu okulabika nti bamukwata bamuzze mu kkomera. Tebyali byangu, naye akadde kaŋŋamba nteekwa okulabika nti mbasiibula mbeerekereza akawungeezi ak'olunaku olwaleero. Bwe tunaba tuddiŋŋanya omulundi omulala tujja kutunuulira eri Chapo prosesi y'okumunoonya. Waaliwo conflict n'akabinja kalala baakayitanga Beltran Laiva Cartel mu ggwanga erya Colombia. Bangi abaakafiiramu nga Guzman be bamu ku bakulembedde enteekateeka ey'akavuyo. Bamukwata batya 2014 omulundi ogwokubiri n'ebyagoberera emisango egyamuggulwako okumusiba. Bagamba batya tetumuzza mu ggwanga lya Mexico tumutwale mu America gye tuba tumusibira olw'okubeera nti yali wa ttabbu. Bamukwata mu 2014 n'addamu n'abatolokako mu 2015. Guzman eri Chapo baddamu ate okumuyiggo gw'okumunoonya, bamukwata mwaka gwa 2016. Awo n'asibibwa paka kati okubeera nti ali mu kkomera, tetumanyi oba taliddamu kutoloka, gye baamutwala mu America mu Florence Maximum Prison okumusiba.
naye yatoloka emirundi ebiri. Bamukwatanga 16 February 2014. Tugenda okutuuka ng'ennaku z'omwezi 11 July 2015 Guzman yali amaze okubatolokako omulundi ogwokubiri. Bino byonna byali bitya? Ku mulundi ogujja kkiriza tutandikire awo tubitunuulire ebyokutoloka kw'ono mu kkomera n'effujjo lyonna lye yayoleza mu ggwanga lya Mexico. Mulamu, mutabani we mulamu, abaana be alina abaana 11. Nakugamba yazaala abaana 11 abalenzi, naye bonna bakukusanjaga, bonna bayaga, baagala taata waabwe nga bw'okiwulira, battabbo nga bw'okiwulira mu Mexico. Lwaki sikwagaliza akawungeezi akalungi? Nenkwebaza okutugoberera ebbanga lyonna. The Palo Magazine tukuwa kitali kya bulijjo. Nze